leti. Simba wana. Lete. Kabisa. Labayo. Mambo ya jene yeba ya abaitwa ya basabisa.
Mukama beebazibwe omugenzi ono Joseph Tamale Mirumbi yali ebiseera ebimu memba wa House of Prayer. Yajjanga oluusi nga teyeeraze bantu naye ebiseera ebimu yajja nga yeeraga abantu. Yakola obweyamo n'agamba nti bwenfanga Catholic Church erikola emikolo gyonna mu kanisa naye House of Prayer ng'ekulemberwa omusumba Aloysius Bugingo be banziikanga nga bwe bakolanga omukolo ogusimbayo. Pastor Bugingo tasobodde kubaawo leero asindise nze. Erinnya lyange nze Mesuseera William Kataama ndi musumba. Tunyoloddwa wamu nammwe kubanga omusajja ono abadde agasa ffenna. Ebigambo tasoba kitabo ekyo